Gavumenti yange eya NRM era ebikoze ereese etteeka ery'amayumba. Bw'oba wazimba ennyumba etali ku pulaani, oyina kuddayo kati oleeta bapulaani bagirambule bakulage ky'olina kukola obemenyebwe. Gwatanazimba oyina polotiyo, poloti si ya gavumenti ne sente zagigula si za gavumenti zizo. Oyina kufuna olukusa kuzimba ate bakuwe na pulaani y'okuzimba. Naye bw'ogimaliriza era ogende ku kanso bagaye namaliriza ennyumba yange, bakuwe omukugu ajja gikebere olyoke ogiyingire ennyumba. Naye esente zazimbye ennyumba si za gavumenti, matiriyo si wa gavumenti, byonna bibyo. Naye kino kye batoogera okugamba ngu olukwesikwesi kufuniramu ssente, kubanga oyo mukugu kumuleeta akkirize ng'ennyumba giyingire ssente, bya bwereere. Bya bwereere, byonna bya ssente. Mwebale. Kati okumanya ngu ekyerabira mangu bwavu n'obugumba. Kati kumwe mwena babadde abaakola miitingi ezo palamenti, kubanga obuzibu bwonna buva ku palamenti. Olowooza mukadde wange ye yabiyisiza, ye yabiyisa? Olajja agamba ngu Pulezidenti Museveni, nedda. Palamenti ye yabaga etteeka n'eritwalwa wa pulezidenti n'alisayininga. Palamenti watulayo baani? Ne weebuuze mwena abali mu palamenti abaatula mu komite ezo nimuleeta ekyo ekiteeso, gwe yakireeta n'ogamba kibeere bwe kiti na bwe kiti. Nnyoko kitaawo ku buyumba bw'obusiisira bw'omu kyalo eyo bwali ku pulaani. Gwe ennyumba gye wakuliramu yali ku pulaani. Kati ebintu ebireetebwa timwawukana n'abasiyazi, kubanga osanga omuntu avumirira abasiyazi agamba abasiyazi anti oba ovudde ku kuteekateeka ya Katonda, omukazi ku musajja, omusajja ku mukazi, si musajja ku musajja, si mukazi ku mukazi. Kati bino bye mukola muli ku bwa Katonda, muli ku musajja ku musajja, mukazi ku mukazi, oba byombi? Kubanga timwekwasa Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni, ba palamenti. Wama General Muhoozi olaaje ebiro ebyo kweri kati waliwo ebikusobera. Ennyumba ze mulimu ziri ku pulaani, wadde muli mu palamenti wano Kampala.
bajjajja bammwe bamama bammwe abali mu kyalo mu byalo enyumba ze balimu ziri oyinza kundaga ku mpapula ze baprovingirako enyumba ze mwakuliramu oba enyumba ezirimu abazadde bamwe mu kyalo saawa zino oba simanyi oba Abannayuganda banaffe beefuula nga batali ku nsi eno. Nalabye ono mwogezi waki bamuyita Albert yali akola ku NTV ye yabisomye kati mwogezi w'ekitongole ki housing biki planning mwe naye kati Uganda yakusonderera osonderera n'osondererayo n'oyita omuzimbi wo n'ogaagira bwoti n'osonderera kino mwena we mwakulira ennyumba ze mwakulira genda mutambule genda obakoleko interview ogwe ku MP oba minisita mubuuze history background ye ajja gamba twakulira twagenda kutegeera ennyumba yaffe ya busubi ya ttaka n'emmuli ez'emmuli zaali ku pulaani weebuuze simanyi oba kubanga bukyanga covid bagema abantu eddagala lya covid Minister of Health kyembadde nsaba nga bwe mujja ne mugamba ngu eddalu gyoyongedde oba liki buli omu atambula mulalulalu ayogera yekka mujje era waliwo yagamba bakebera ababaka ba palamenti the level of madness oba kyakomawa Butabika hospital yandibadde kebera ababaka ba palamenti ni batunuulira baana baali ku komite eno eyayisa kino ani yaleekita etteeka lino mubaka gunina mulayininga e Butabika abakugu basaikalist ye basaikalist bakebera emitwe simanyi babayita bata akebera baralu bwebo akebera emitwe wa sikaru ye cyclist ate madi ni list bakebere bwe bayisanga ekintu eyakireese ne bakikubaganyako ebirowoozo ne batuuka ku kitwala nefuuka amendment biiru ne mpaka wa president batanakitwala wa president kukisayininga abakibaddeko balyoke e Butabika babakebere bekebeje bye bakoze babadde mu sensi zaabwe kubanga bw'obuuza saawa zino abantu kuva ku myaka 25 kudda waggulu tiwakulira wano mu kibuga Kampala naye akulira mu kibuga Kampala olya kusanga ngu wakulira mu nzigota bantu b'omukyala abasinga ennyumba ze mwakuliramu zaali ku pulaani maama wo ne taata we mwe baakukuliza olyoka ofuuka omuntu lwaleero zaali ku pulaani
Gavumenti yange eya NRM era ebikoze ereese etteeka ery'amayumba. Bw'oba wazimba ennyumba etali ku pulaani, oyina kuddayo kati oleeta bapulaani bagirambule bakulage ky'olina kukola obemenyebwe. Gwatanazimba oyina polotiyo, poloti si ya gavumenti ne sente zagigula si za gavumenti zizo. Oyina kufuna olukusa kuzimba ate bakuwe na pulaani y'okuzimba. Naye bw'ogimaliriza era ogende ku kanso bagaye namaliriza ennyumba yange, bakuwe omukugu ajja gikebere olyoke ogiyingire ennyumba. Naye esente zazimbye ennyumba si za gavumenti, matiriyo si wa gavumenti, byonna bibyo. Naye kino kye batoogera okugamba ngu lukwesikwesi kufuniramu ssente, kubanga oyo mukugu kumuleeta akukkirize ng'ennyumba giyingire ssente, bya bwereere. Bya bwereere, byonna bya ssente. Mwebale. Kati okumanya ngu ekyerabira mangu bwavu n'obugumba. Kati kumwe mwena babadde abaakola miitingi ezo palamenti, kubanga obuzibu bwonna buva ku palamenti. Olowooza mukadde wange ye yabiyisiza, ye yabiyisa? Olabye agamba ngu Pulezidenti Museveni, nedda. Palamenti ye yabaga etteeka n'eritwalwa wa pulezidenti n'alisayininga. Palamenti watulayo baani? Neweebuuze mwena abali mu palamenti abaatula mu komite ezo nimuleeta ekyo ekiteeso gwe yakireeta n'ogamba kibeere bwe kiti na bwe kiti. Nnyoko kitaawo